Uganda efiiriddwa artist ali omujjuvu, asobola okuba nga byonna abikola. Omugambo okuyimba, ng'ayimba kyasobodde okuyimba nekivaayo, omugambo okuwandika oluyimba, omugambo okuwandika omuzannyo, omugambo okuzannya katemba. So Uganda efiiriddwa awamu ku bantu bemanyi nti tebajja kuzikawo emyaka mingi, kusanga omuntu ali talented bwatyo. Abadde musajja wamaanyi nnyo mu ngeri y'okuba nti nno n'okukwata ku bantu, nga bw'asanga omuntu ali talented, era we yabeereranga ne ssente, nga bw'asanga omuntu ali talented azimuteekamu. Abayimbi bangi nnyo abali kye bali because of nga yabayambako. So tufiiriddwa nnyo nga industry. He's credited okuba one of those great minds abakolanga the best sketches in Uganda. You see that okuba nga kigenze naye. Ya, buli omu agenda n'ekikye, wadde buli mulembe guba n'ebyako, naye ekya Kato Lubwama kibadde extraordinary, of which tumanyi oba waliwo ajja okukikola nga ye bwabadde akikola. Ye ebyaddala abadde wanjawulo, nga ne bwalinnya ku stage, nga ne bwaba talina kyayogedde, kale ne bwaba tali ku stage, n'omusanga busanzi mu kkubo n'akutunuulira, naawe okimanyi obadde oseka busesi, n'omutunula n'otuleka n'oseka. Katonda abadde alina bwe yamukolanga ye, yakikolanga yeye. So katusabe wabeewo abalala, naye eriddibu ddene liyinza obutazikawo mangu. Bintu ki? Productions zonna ze yakola ebbanga lye wamumanyira gwe ng'omuntu, production ki ye eyakusingira zonna? Ebintu bya Mulongo Kato bingi bingi, sigenda ga nti kino oba kino oba kino oba kino, naye buli kyeyakwatangako engalo ngaali ne banne ne ttiimu yonna nga bweri, nga biba birungi. Nga biba birungi. Ng'omuyimbi, tutuuleko ng'omuyimbi ku side. Mukwasa bika wansi. Alina oluyimba lw'ekisolo kye bayita omuntu. Oluyimba olwo lulungi. Mwami Kato Lubwama yawandiika ennyimba za Anti Mariam Nagire zeyasooka okuyimba, zimulongo wange zani ezo, eziwandiika ennyimba ezo. Alina ennyimba bafeibo basolaabo, Betty Mpologoma, abayimbi bangi abali kye bali. Nange mwendi yali ansupportinzeeko ng'omu abadde gwe gamutwala, y'omu ku bakitange bembadde nina mu industry. Era ndowooza mubadde mumulaba nnyo nga tasobola kukola interview n'ataleeta Mesach, newe kiteetagisiriza, newolaba nga teyina terina kujja nga agamba Mesach Semakula. So nze nga nze nsoose nenfiirirwa ddala ddala defender wange, kuba abadde defender nnyo, nga newoba oyagala kunyingira yasookayo n'agamba va ku mwana wange. So kitabo. Ng'oli naye mu mugendo guno gwa art, bintu ki byeyalaba wayizaamu n'agamba, "Mpulya njagala nkole kino," era nga Katonda wagenza omuyitira nti ebirooto bye ebimu abadde abituukiriza? Ah, ayagala yalinga okukola TV, yayagala okukola TV. Yagikola. N'agikola nekyankalanamu, naye omulongooti mugulaba, naye ekyo kyali kirooto kye okuva edda nedda, ng'ayagala nnyo okuzimba film theatre nga bw'olaba Hollywood nti bwe bityo. Ekyo kyabadde, ekyo kyali kirooto kye nnyo, ng'agamba nja kugizimba, ngizimbe nga tuzanyiramu nga bw'olaba Hollywood, nga bambi akyogera nnyo ng'akyagala, which tasobodde kukikola olw'embeera y'ebyenfuna, olw'embeera nga era omuntu, naye ng'ekyo namuwuliranga nnyo ng'akyagala okikola. Kyemmanyi kyatakoze, naye okusinziira ku bigambo bya Kwape Mukiibi eyakula naye, agambye nti ebisinga bye yayagalanga okukola kubanga muto abadde abikoze. Papa, for the starters, njagala omulabi esawe n'amanyi gwe Kato Lubwama wakwatagana otya naye on the first time? Kato Lubwama bansanga nga mu yali 1995, bansanga nga wenayigira okuyimba ewa Timothy Kizito Kwedon Village, nga nze wembeera wenkolera. Kati nga balina obuyimba bwabwe obwemizannyo, anko tiimu n'abagamba oyo mwana ajja bubayimbira. Kati bagamba nga tuwandikira obuyimba bw'emizannyo, era emizannyo gyabwe gye bafulumyanga ebiseera ebyo, obuloboozi obwalingamu bwalinga bwabwe. So we batandikira okundaba ne banjagala nnyo, ne bafuuka bakadde bange era ne bankuza. Ekibadde kisinga okukusanyusa ku mukulu saawa? Kato bw'abanga abadde akwagala, abadde akwagala. Ate bw'aba nga ayala okwogera ekintu kyafiiri nga kyayogera, abadde muntu ali open. Oba kikyamu akyogera, noga kikyamu, naye ng'ayogedde kyafiiringa. Tabadde nankwe ng'omuntu abeera n'enkwe n'akukutakukuta, ye agambirawo kyafiiringa n'otegeera. Ate nga tabadde muntu atereka mpalana, ne bwe muba mwayombye eggulo n'omusanga, naye nga kati wadde onvumira kiki, nga museka, ekyo mukivaako nga mugenda kukiba. Twandiserebuletuyinze tutya Kato Lubwama? Kuba bingi byajja akola, ate muli b'amaanyi, abantu bajja akwatako. Tumuserebuletinge tutya nga Bannayuganda? Kati awo simanyi answer ntuufu gye nyinza kugamba, naye nga asaanira okucelebratingibwa, naye nga simanyi tutya, naye nga asaanira okucelebratingibwa singa format ebeera bisi. Ah, papa, omulabi yandyagadde okumanya amawulire gano gakusanzeewa? Gansanze mpulira ewaka. Ewaka? Ah, in fact nze gwe basoose okukubira. Ah, saawa zabadde mu 7, simu neevuga emirundi ngaesatu, ate sitera nnyo okufuna masimu ga kiro, naye bwe yalemeddeko neremerako neŋŋaani ono nengikwata. Nagikuta, omwana nga taata waafudde, konzaani nti Kato buliwa, nebandagirira waali. Nze nentandika okubira kubira bendowooza ab'okumpimpi, nenkubira abantu bangi abasobodde okukwata ne bakwata, era ne tusinkana ne Honorable Nsereko.